Sentieri kakati nse ibrinjeni fana mulindwa ne munange. France Saint-Tom. Gaga na mwuri yomujifu. Olunako lwale ero lwetuweze emyaka ataano mukyanga Edward Muteesa owookubiri akisa mutono. Olunako luno olwale ero ategekeddwa okusaba okwenjawulo nga kuno kubadde wali ena mirembe Cathedral okujjukira ebirungi byakoze era omutanda tolutumidde mwana era omusasi waffe alina ebisinga okubiri. Juweredde ddala emyaka 50 weddu bukyanga Sir Edward Frederick William David Walugembe Mutebi Luwangula Muteesa akisa omukono. Kabaka Muteesa owookubiri yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi gw'11 omwaka gwa 1924 n'afa omwaka gwa 1969. Ngono yaliko pulezidenti w'eggwanga lya Uganda okuva omwaka gwa 1963 okutuuka omwezi gw'okutaano omwaka gwa 1966. Ng'era yaliko kabaka wa Buganda okuva omwaka gwa 1939 okutuuka omwezi gw'11 omwaka gwa 1969. Kabaka Muteesa owookubiri yasomerako King's College Buddo, Makerere University ne Cambridge University mu Bungereza. Yatendekebwa obusirikale nga kuno kwe yafunira eddaala lya kano. Kabaka Muteesa owookubiri yajjibwa mu buyinza eyali Kamalabyonnaawe Obote omwezi gw'okutaano omwaka gwa 1966. Obote we yalagira olulumba olubiri nga kino kyawaliriza Kabaka Muteesa owookubiri okugenda mu buwanganguse mu Bungereza ng'era eno gye yakisiza omukono. Era olunaku lwaleero wateekeddwawo okusaba ku lutikko e Namirembe okusobola okusabirwa omwoyo gwe. Singa Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri abaddewo wano oboolyawo yakeewuliza nga nawe bw'oyinza okwewu. Okusaba kuno kwegattiddwamu n'empologoma ya Uganda Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi. Ekitongole ekitegeka okulonda mu ggwanga ekya Electoral Commission kirangiridde nga bwe kigenda okukuza kujja enkalala z'abalonzi. Okukuza okujja enkalala z'abalonzi kuno kwa kutandika ng'ennaku z'omwezi 22 olunaku olwaleero mpaka ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogwa Desemba. Mu kaweefube w'okuteekateeka okulonda kwa 2021, akakiiko k'okulonda nga kayita mu chairman waako omulamuzi Simon Mugenyi Byabakama katangaazizza Bannayuganda ku nkalala z'abalonzi mu lukiiko olubadde ku kitebe ekikulu. Ono ategeezezza nti okukakasibwa kw'enkalala z'abalonzi kwatandika nga ennaku z'omwezi 21 mpaka ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'ekkumi. Era ayongeddeko nti okuddamu okuteekateeka ebifo ebinaalondebwamu kwaliwo nga ennaku z'omwezi 2 okutuukira ddala ennaku z'omwezi nga 14 ogw'omwenda mu mwaka guno. Munnongoosereza ezaakolebwa ku nkalala z'abalonzi amannya g'abo abaafa ssaako n'abaasenguka ku byalo gaggyibwamu ko n'abo abalina obulemu ku mibiri gyabwe baafuna enkalala ezaabwe kwe banaalondera. Tayogeddeko n'omu ku batuuze okuva e Katwe n'atubuulira ku ndowooza ye ku nnongoosereza ya gavumenti. Kakati ssebo gw'olowooza gavumenti neetegeka okulonda kwa 2021? Gavumenti si neetegeka.
kale nno bwe munayuganda ali eyo tukubiriza ogende okakasa obwawo musobola okulonda bbiri abiri abe yakulembera akakiiko akakwasaganya okulwanirira eddembe ly'obuntu mu uganda ono nno yafudde olunaku olweggulo olwaleero aziikiddwa ku bijja bya bajjajjabe ono aziikiddwa empami mu disitulikiti ey'empigi musonyiwako katono aziikiddwa mu disitulikiti ey'empigi ku ssaawa 8 era okusika kwetabiddwako ebikonge bingi bano bamutendereza obusira Mmeri S.K. Kaggwa omugenzi kati abadde n'emyaka 60 nga yafudde jjo ku ssaawa 2 ez'okumakya okuliraana enkulungo ya Mulago. Kigambibwa nti yaziyiridde mu mmotoka ng'agenda ku mirimu gye egya bulijjo era n'addusibwa mu ddwaliro lya Case Clinic abasawo gye baakakasirizza okufa kwe. Omugenzi abadde ssentebe wa kitongole ekiwaniriye eddembe ly'abantu mu ggwanga era ng'abadde ne master's degree okuva mu yunivasite enkulu mu ggwanga lya Ireland awamu ne bachelor's degree mu mateeka okuva mu ssettendekero w'e Makerere ng'ono abadde omu ku bakulira essomero lya bannamateeka erimanyikiddwa nga Law Development Center era ng'abadde mufumbo ate ng'alina abaana 5. Omwoyo gw'omugenzi omutonzi agulamuza ekisa ku lwa DTN nze Namakula Christine. Kulikeyo bannaffe abawerekeddeko omwoyo gw'omugenzi era tusaba omukama omwoyo gwe agulamuza ekisa. Bwegasa mulire gafuuka badde ku DTN kaakati nga tuteereddwamu ensimbi aba RH Furnitures bano nga basangibwa Katwe Delta House batunda entebe ez'omasaabuzi neza offices basange wale Katwe ku kizimbe kya Delta opposite yemike na omusomi badde ebinjetu anamiibwa ne munange Frank Ssentongo sindo bulungi.